Kirega bulenzi ku buto, Kirega najja bulenzi ku buto, kimalaako, tekimalaako. tewabasibako Ekyatwala abaana. olubuto kyatwala akasolo kiri awo olaba ne mukazi wakyo abadde ayenda Abadde alina w'atabadde. Ng'abasajja bakikyusa nga ngoye Okiwulira? Bakikwata n'anyumiza bannayiba nga Buli watamalaako. kimu, nagamba bannayiba. Bakisiba n'abaana, bakisiba n'abaana, naffe ffennyini abamu si baakyo. Tekimalaako ekyo, ne muganda wakyo ali awo naye yaddibira ku luggya, abazina abaana baakyo be bakizina, nakyo nga kitumanya ganda wabyo tebikumala ku mannyoko. Okimanyi, ekyo kitumanyi, njo kikubadde. Waliwo kabaka. Maama, eyo abambejja omumbejja maama waffe Nabubiri atwaniriza kabaka atuuse yeye bubiri buno. Munange omugenyi gusinze, gusinze mukama waffe, gusinze, gusinze omumbejja maama talaba mu maaso. Kaakati engeri gye nawulidde, engeri gye mwamuyisizaamu n'ebikolwa bye mulaze wano, mulabika mwakyuse. Mulabika Mu lunaku lumu. Naye ndowooza beebase, ndowooza muli baafiirinze nti taata waabwe ayinza okujja ne bakyusa enneeyisa. Kubawo essimu yange ojja gigula, ojja kubawo essimu yange ojja gigula, ojja kubawo essimu yange. Leka bamale okulinda gamusirikeeko. Ogimanyi, ogimanyi, ogimanyi. Kola simu ki? Ndowooza ya mmeka? iPhone ki? Ya mmeka? Wagiguze mmeka? Wagiguze mmeka? Kale musirikeeko bandage bino. Agamba mukwano olekaana omulabe ofuuka mulabe. Mulage ku bifaananyi byaffe. Mbu ya mmeka? Bw'osobola ogigula, bw'osobola ojja afodinga gw'atudde wano ate tonna kyokola. Naawe tonneekolezaako mwavumyevumye dda. Simu yange awawula akasimu nako mbu simu. Ojja kubijja. Wamulagako taata, mulage. Nze nsaasira bazadde bammwe just. Kyova olina emindi y'obutiti nowanda. Ono omwana mugumu gye emindi y'obutiti emukuuma. Wamma wamma tugende mu maaso. Wamma mbadde nze ŋŋamba message eri abazadde mwenna mwenna, naddala abazadde abaki abaami. Kubanga yemmwe abalina tendency eyo ey'okuzaala mu bakazi ab'enjawulo ne muzaala omwana ogwogwogu. Kino njagala mbabuli terakusabye kuddamu nti nyoba nedda. Njagala Si kituufu, si bwe kiri mu maka nze wazaala abaana. Wamma kaakati message yange eri muzeeyi, ndowooza olaba emize oba bye muleeta singa mba mugenze mu maaso ne muwasa abakazi abaaki ab'enjawulo. Mbadde nga nzija wano, ono akuba ono, ono akuba ono, ono akuba ono, ono ali ku maama, ono yeekutte n'oli, ono lwaki? Kubanga buli mwana alina maama we ow'enjawulo. Mbagambye mwenna mufulume. Mbagambye kufuluma. Taata ogambye ki? Mpozi mwagambye siri musajja Taata kimala. ogambye Tugenda kudda wa? Tugende. Tugenda kudda wa baaba? Kati baaba. Mbagambye kufuluma. Akasajja kakambwe. Buli omu akwatemu eyiye. Sikyayogera. Taata nze sirina kyenkwagaza okulaga nti sikweguya, byonna bikulekedde ekyokulaka ne sweta yange. Tuwulidde? Njagala kimanya nti siri munaku nze okubeera wano, byonna bikulekedde. Byonna bikulekedde n'okulaba n'okutunuulira. Bonna basisinkana bakuagenda. N'okutunuulira ogubuto ogwalala mwaddiba ne muganda wo senga yaddiba yaddibira ku lujja tawooma abakazi tokola abakutuka. Amanya gange yenze Nyondo Rosette. Amanya nze Nyondo Whitney. Nga nkola ne Nyondo Gleam. Tuli wano ku Nyondo Gleam Beauty Spot nga twagala okubanjulira products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya nakyo, naye n'abaagala okukolamu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala, ez'abaami ewamu n'abaana. Products zonna zemulaba wano eno za Nyondo Gleam. Tulina ne bedroom products gamba nga tightener, pulling, eddagala lya infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina manpower n'abakyala abaagala okuba nga ate mukola ku hips, mwagala okuba nga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nyondo Gleam ez'enjawulo, Ennyanama ne wano Ekisozi. Mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah, nayo tuyinayo branch. Mwana wattu gwe abatasobodde kujja kutusisinkana we tubeera tuli, tusobola okuba nga ate tukuweereza yonna gy'obeera oli. Yeah. Omulundi ogwokubiri banga ogenda okuzija nkoozo kankwekennenya mbeera nze ndimu ndeka era mpiiraako ddala bw'ali ku kamera. Mama munansonyiwa okutandikira mu kuyomba, mpulira obusungu n'onaatikka obunnyo kungulu. Era singa tebabadde buno babagoberezi baffe banyina obbaweereza ode nyina ennaku yange emmala. Wamma muli mutya baddiya? Twakoma ku White House nga mbagambye sidda. Ekituufu kiri nali siyinza butadda. Natula ne nkifumiitirizaamu nammwe abatugoberera nga mugamba Rosette tolemererwangako. Mmanyi mumpaanawaana nnyo. Gwe kasawo kaffe. Kale oluyimba sikyaluyimba mwe mulunyimbira. Nengere mu inbox za WhatsApp, gwe kasawo kaffe, gwe musawo waffe, ne ngamba bannange ki kino. Kaakati baana ba maama kyali kirina okuggwa era ndowooza sirina story yonna gye nali nkoze nesigala ng'ehanginga. However, bannange mumalamu amaanyi abaana abasinga. Nyina omuwala gwe nalabye so omu si babiri, nyinako be nalabye ne bagamba Rosette ogenda maaso n'obeera ng'okyankalanya amaka g'abantu, ogendayo n'ogakyankalanya, bw'oleka nga gakyankalanye ne gakola ki, gwe n'ovaayo. Baana ba taata mwenna batugoberera ku mukutu ogwa Nyondo Media. Story ki gye nali nkoze nensanga nga abantu bali mu nteeko ne mbakyankalanya ne ngireka nga bakyankalamu. Bannaye twogere nga ku bintu ebimu nga tetuintendinga kulumya balala. Kubanga bw'ogamba nti Rosette, nabalako mu comment section mbadde n'ebizibu byange ng'omuntu, of course tebinnaggwa naye bagamba afiiriddwa tasula ku malaalo oba afiirwa tasula ku malaalo. Sigenda babuulira what is happening right now, but with time nja babuulira. Kinene, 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 naye mu byonna nkikwasa Mukama Katonda kubanga y'asobola okudiiringa n'ebintu ebiki ebinene. Mulimu ebintu ebimu nze nga sibisobola. Bwe mba nga sibisobola ne ŋŋamba ŋŋenda kukola ntya, nti nina mukazi muvumu nnyo nga bw'okiwulira okuba nti essaawa zino nsobola okuyimirira mu kamera ne nsobola okubaweereza n'okwogera nammwe. Mu kaseera kali nti ebyali bimpuuba ebinsika wano nawali byali bingimu ku kintu ekyali kituuseewo kye sigenda bagamba kati mujja kukimanya with time. Nakola ki? Nagamba bannaye genda maaso Elvis osanga baki kazi yeyita Elvis nze muyita Yelevis. Namugamba era tabalimba limba akola introduction gamba amanya gange nze Elvis. Elvis si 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 mu white amanya agage ye Elvis. Elvis nga nagamba bagamba nze Rosette. So tabalimba agambwe Elvis, Elvis, Yelevis. Ne mugamba muganda wange kakati ddayo genda following up eno story ki ekiddako tuleme kubeera awo kubanga twali tumaze ennaku eziwerako nga tulina kye tukola ki ate nga naye ali part of us member waffe ne bagamba bannange mweveemuko omuntu agende awe abantu baffe updates kubanga bali balindira babuuza omwana gwe babbako ssente ze kyekigenda mu maaso ate kakati White House kiggwa kitya ki ekyabaawo ki ekigenda mu maaso ne mugamba ne mbasaba awo ku bo bagende bakole ki era nze kamwa koogera mu kaseera kange ke mbaddemu akenzikiza nanoonyaako ssenga ssenga baabaawo nanoonyaako ssenga era ne taata nenkola ki ssenga ye nangamba agenda kuntuusa ku taata oba okitegeera taata abadde nga gyali alina ensonga ze lwaki yasooka n'akola ki neyeekwekamuuko wano wendi mu kati obuda we mbalindidde era we nalabye nga batuuse ne ŋŋamba omwana sikayo kamera tufumite ki tufumite emboozi era mwalabye vidiyo eyawedde abaana baalese bawera enkolokoto nga bagamba kakati tukyusemu mu mpisa tukyusemu mu mpisa tusigale ewa taata kale tekirina buzibu bakyusizaamuko mu mpisa abasigale ewa taata banaakyusiza ddala Oba bala kugisuusaamu kabanga ata nga waali tatamala okugenda baddeyo mugayisa gaabwe agaki agavundu. Era ng'oggyeeko ekyo, igwe ali eyo wandiwagidde omwana okutula ewa kitaawe ng'akuze abamu batuludde ne batagenda kukola wadde kufumbirwa. So kati bo abaana ssaawa zino kye baagala okuzzaako nga bwe bayogedde, nalabye gundi story gye yakoze Elvis ng'avuddeyo, ssenga twamufuna era ne muweereza ne batuuka bulungi nnyo ne babeera nga bakola ne Elvis byebaddeyo byonna mwabirabye. Kati taata yaze. Taata ono agenda kuba n'obuvumu obugoba abaana be oba talina buvumu bugoba baana? Taata agenda kukola atya abaana? Okitegeera, kubanga we yafuluma n'avaawo n'agenda n'ewangangula yonna gy'abadde ali, kitegeeza alina ensonga ze ngaani nga taata, whereby nti tugenda kuba nga tukola ki nga tuzoogerako. Era mbadde nsaba tusembe wano kumpimpi twogeremuuko. Taata okudduka oba okuvaawo ewaka yaka yali akola ki, alina ensonga ze. Naye nga abaana ba maama munsabireko nga nange bwe mbasabirako, kugamba tusabirigane. Olunaku lumu nja kujja mbagambe nti bannange, era mujja kakasa nti akasawo kammwe kasigala kasawo ate nga kagumu, naye mu byonna Katonda yasinga okukola ki okumanya. Taata assalaamu aleikum wa agamba ati oyo kati omukuba ejjinja ku piki, bw'omukuba ejjinja agamba atya? Kyalo kye kibamenya ntovuma tovuma basenga mwanyina we yazimba mukyala genda tuvuma. Taata tusanyusa okulaba munnange. Nange okubasanga. Mbadde kusuubira kusaako kamwenyo mwenyo. Munnange. Embeera ya nsi. Mbeera ya nsi. Senga. Embeera y'ensi eno. Tusanyusa okulaba senga. Ejjo saakulabyeko naye ate ebyambalo nga bye nakulabyemu eggulo nga mulina oli omulenzi yaze okuweereza nga ndaba by'oli mu maama. Anti ensonga yantu nagenze mangu mangu. Nasuze wa mwannyina. Tewaze na ngoye. Tewaze na ngoye. Namulabye kujja kipayopayo nga ngamba ate ono Nasuze wa abadde. mwannyina. Yaze kipayopayo. So kati wajja tewajja na ngoye gye waka gy'obeera. Era ng'olina okuzzaamu akati akagomesi kaffe. Ne kiraba bagamba tegomesi bazoyolerezayolereza. Osobola ogyambala emirundi etaano nga togiyoza. Kituufu. Kituufu. Amazzi nga ge gaabuze oba nga sabbuuni lyebbula. Kisinziira lugoye. Kisinziira lugoye. Tebalwolereza. Mulimu tayolerezayolerezebwa kati nga zino bwe ziti. Simanyi mayengo. Kisinziira lugoye so si buli zonna. Mulimu ezitanaaba. Taata, Wange. okudduka n'ova mu maka go n'olekera omukyala wo omupya ebyetere, onansonyiwa sikuyisa mu baana bo maaso, nenze okusinga engeri gye mbalabyemu nga nze omuntu mbadde disappointed. That's why mbiisa ebiki ebyetere, naye ng'onansonyiwa okuyita abaana bo ebyetere, kubanga Omuganda ye agamba nti n'azaala ekibi akikola ki kiwongera. Nja kubiyita ebyetere gwe okole ki onyige, kubanga bisigala biki byana byo. Byana byange. Ate tawagenderera ki okuleka maama n'omuleka n'abaana abo gwe n'obulawo? Yali nsonga ki? Naye nali mmanyi nti nno oba oli awo nze kizibu ewaka. Ne nsalawo mbaleke. Oba oli awo baneetereeza engeri gy'ali maama nti ali mu myaka baagala kwegoberera mu sayizi. Bw'obaawo babanga abamunyooma. Kati bw'ovaawo ko ne ndowooza nti oba oli awo banaamuwa ku kitiibwa ng'omuntu. Naye kyandibanga. Kati ng'entalo zo wazirekawo? Entalo nazirekawo ne ndowooza nti kati bwe nnaavaawo zijja kukendeerera zijja ddala. kukakkana, babatereere. Oba bwali butiitiizi ddala kye kyakuggyawo. Taata ovaawo otya n'oleka abaana be weezaala be weekuliza gwe nga ggwe n'ogamba nti kati nvuddewo n'olaga ekikolwa eky'obutiitiizi? Kubanga nze mba ndaba ng'ekikolwa eky'obutiitiizi. Azaala ekibi akikola ki? Ate n'enjovu tekola ki? Teremerwa masanga gaayo. Kati nno abaana ab'obuwala obamanyi. Ekitonde ekikazi kikkakkanyizibwa musajja Tugende weewaawo mpola mpola nga bwe taata, tukyogera. tugende ewaka kubanga olwedde ewaka Nga bwe waawo. tukimanyi. Tugende nga tunyumya Naye kati mpola bano mpola. baba baana. Abaana ab'obuwala, omwana omuwala asera na nnyina. Kati bwe mba mubukwasizza nnyina, baba balina okwetereeza. Walowooza nti bajja kukwatagana Bajja kukwatagana. n'omukyala. Weebale nnyo. Naye omukyala ye nga simulabye, simulaba munyo obuzibu. Omukyala wamma agwe obadde obadde omanyi ne gwe tuba musanze kuba saamulabyeko nange. Mubadde mukola story gye mubadde mukoze. Naye wali omulabyeko ali mu mbeera ki omukyala? Omukyala talina buzibu. Talina buzibu. Naye gwe oba olaba abaana bano kiki ekisinga obbatabula n'okubaleekanya n'okubayombya? Nga ggwe ssenga ogamba, oyinza okugamba nti munnange ensonga eri eno. Abaana abo mpisa ze batalina. Kyaze batalina. Tebalina mpisa. Kaakati nga tuze ku sayidi ya mwannyoko, tulabamuko ye ensobi ye noga nti mwannyinange olwakyo nakiri nakiri nakiri, naye ali one of the problems oba one of the causes eri ebizibu ebyo. Mwannyinange Tomulabamu buzibu bwonna kubanga wuwo. Kaakati ssenga w'abaana, bw'olaba nga kyandibadde kya bwenkanya omusajja okumansamansa abaana oba okuzaala abaana mu bakazi ab'enjawulo, ng'olaba nga kyandibadde kirungi? Tekyandibadde kirungi, naye kisinziira omukazi engeri oba gy'ayisaamu bbaawe. Kati ye ky'agamba, eyasooka yamulema nga yeeyisa bubi, n'owookubiri ne yeeyisa bubi naye n'amulema, n'owookusatu n'owookuna, kubanga mpulira nti ali bakazi oba 5 oba 6, ono aliwo oba 5, ono aliwo ye wookutaano, si bwe kiri? Yagamba balinga bamuyisa bubi. Kaakati ye ali muntu omu, omukazi asooka n'akuyisa bubi, n'owookubiri n'akuyisa bubi, maama n'owookusatu n'owookuna n'owookutaano, tuli ku wa mukaga taata. Ye gwe malayika nti gwe tolina kyobasobya abakazi ab'okugenda. Lwaki asooka agenda? N'owookubiri n'agenda, n'owookusatu n'agenda, n'owookuna n'owookutaano. Gwe n'osigala nga okakasa nti naye gwe muntu omulungi. Ebiseera ebisinga mu maka bw'oleeta eddembe eringi, abakyala balowooza nti ate kati basukkulumu ku ggwe abawadde eddembe. Era bw'obasukkulumya eddembe, kwe kutabuka ne batandika okumanyiira. Bwe bakumanyiira, ebiddako kwe kunoba. Kwe kunoba. Kaakati gwe oba yasooka wamuwa eddembe, n'owookubiri wamuwa eddembe, omaze okubeera n'owookusatu, n'owookuna n'osigala ng'omuwere n'owookutaano. Kati ekikula ky'omuntu toyinza kukikyusa. Ekikula ky'omuntu kyekyo. Kya buntu bulamu. Omusajja bw'aba nga ye muntu mulamu tasobola kukyuka. Eddembe bw'aba nga alyagala mu maka era aba alyagala. Mpaka Katonda ng'amuwadde omuntu omutuufu anaategeera nti omuntu bw'akuwa eddembe likozese mu maka. Kati okakasizaawa nti ono aliwo ssaawa zino nti ye gwe ogenda okuwangala naye mpaka mpaka, oba naye onaatera okumugoba? Ajja kutuula kuba kati era nkuze. Osetolinze. Setolinze mu birowoozo. Kati kankubuuzeemuko ne kino. Abakyala abo ye gwe yabagobanga oba beegobanga bokka? Beegobanga bokka. Beegobanga bokka. Ekikyamu kiri ku ggwe. Ma ssenga, kkiriza nti mwannyoko aliko ekiki? Ekizibu. Omukazi w'atuuka okwegoba yekka n'agamba owaaye ye nnyini n'afuluma n'agamba nti kikyakola ki? Tekikyasoboka ŋŋenze. Then waba waliwo ekiki? Ekikyamu, kkiriza oba ogaane. Lwaki tokkiriza nti mwannyoko naye alina ekikyamu ng'omuntu? Ekyo mbadde sikimanyi nti alina ekikyamu. Bw'ofumiitirizaamu n'olabalaba mutulaba nti naakola ki? Kaakati owulira otya ng'okomyewo ewaka wo? Omutima gukubye, owulira ddembe oba weeraliikiridde? Ewaka wange liba ddembe. Okuleka obutabanguko obw'abaana abali waka nga beetabulatabula. Kati Naye wazimba ewaka. Amaka gatulanga muntu, twako munda eyo. Weeva ewaka. Okakasa. Oba kye kiganye n'abaana okuba ogenda okufumbirwa. Naye singa abaana bakuze nno. Bo bakuze. Okiraba otya? Bo bakuze naye bala ebigambo byabwe bibavaamu. Singa abaana kansuubira kunyumiriza buli kimu ekikola ki? Yabiŋŋambye. Ekyabaddewo. Yabiŋŋambye. Kaakati gwe pulaani gy'olina eri bano abaana, pulaani ki? Singa olowooza abaana tebatuuse kufumbirwa. Nze nina kye ndowooza. Kati yagenze okutuma mwannyina yakutumye kiki ekituufu kye yakutumiddeko? Yabadde yantumye kulaba baana kubabuulirira. Naye abaana nababuulirira, abaana baalema. Aye nawuliddeko ng'ogamba yakutumye abaana bapaakinge bagende, bituufu oba byadde bigambo byo? Anti oyinza okuba nga wabagambye essanga ne wabagambizza busungu. Ddala kituufu yakibagambyeko? Yali yakiŋŋamba, yakiŋŋambye. Taata, kituufu ssenga wamugambye agende alagire abaana bapaakinge? Abaana bakuze. Wakakiraba nti bakuze ku bbanga lyonna lye babaddewo. Mbadde mbalaba naye ekintu okiwaamu ku budde n'olaba banaakyuka. Kati essaawa entuufu. Essaawa eba ntuufu. Baaganye okukyuka. Buli omu asobole okutandika obulamu. Kuba n'amateeka gatulagira nti omwana bw'aweza emyaka 18 aba takyavunaanyizibwa nnyo bazadde be. Aba asobola okukola ki? Asobola okutandika obulamu obubwe bw'aba tasoma. Bw'aba tasoma. Naye omwana bw'aba asoma alina kukkakkana wansi w'abazadde be n'asoma. Naye bw'aba tasoma waddembe okutandika obulamu obubwe. So eyo ensonga singa waabwe gye nabadde mmugambye. Kale. Senga abaana ebigambo bye baavuddemu nagambye kuba natudde awo ndaba vidiyo omwana ng'azze amaze okugikola nenjirawo ku premier nengamba kandabe bano abaana kati batuuseewa nabala ennaku yange kyonna ekigenda mu maaso baana mwe nabagambye nja kukibabuulira Mukama yakola ki yasinga okumanya lwakuba kyemwebazako kiri ekintu kimu nti yampa obuvumu yampa omutima omugumu kwegamba alina engeri gye yankolamu omutima gwange gulinga ogwa meto guli ogutali gwa nnyama Mukama bw'atyo bwe yantonda senga ne mpulira bagamba nga abaana bakugamba ebigambo biyitirivu wamma senga nsaba onsonyiwe saagala kwogera bubi toli mufumbo senga toseka senga anti kaakati olaba bagamba ennyonyi enkulu yeyigiriza ento okukola ki okubuuka obanga senga walemera ku luggya nga bano bwe bagamba kitegeeza ye example gy'okoze ki ffe abakulu ffe tulina okubeera exemplary eri abaana abato oba eri abaana be tuzaala oba eri abaana batugoberera kati senga bw'otuula ku nnyumba eyo oseka busesi bw'otuula ewa maama oba mu taata akuzaala ku myaka gino gw'owulira otya nga wagaana okufumbirwa bo bawala bo abakyali abato oyagala bakole batya Anti bo tebabeera nga nze. Tebabanga ng'omuzungu bw'agamba do what I say but don't do as I do. Lwaki sikola ekyo ky'okola? Lwaki oyagala nneme kukola kyekola wabula nkole ky'oba ogambye? Gwe lwaki wagaana okukikola ate oyagala nze mba akikola? Gwe oŋŋamba bugambi. Ekitiisa singa toli mufumbo. Era ne bigaana okugamba tewakola ki? Saagala kyogera mu maaso ga mwannyina. Ndi mufumbo nnyinza okuba nga nagendawo kukyala bukyazi. Ne bakusanga. Bo bagambe buli webagenda eyo bakusangayo. Ndi mufumbo. Kati kwata abaana abo wakaleke ewaka wo gye wafumbirwa bakakase nti oli mufumbo. Nabo basenge ebintu bino ebyakawundu kakubye eddirisa. N'otabeerawo mbaga mukolo. Naye beetira abaana okulaba nti temwafumbirwa nabo ne bakola ki? Ne babeera aganaga. Abaana bano banenye nga ssenga ne kanabo mukola ki? Mumanye ekituufu nti nammwe temukoze omulimu gwammwe nga baki? Kabeere taata. Abaana mubanenye nga mukola ki? Bagamba akaakyama amamera. Nga bayimba. Kamenye kamenye kuba kati bano bakola ki? Baakyama dda amaki? Amamera. Kyana kiba kinkubye olwo. Omuzeeyi kulika ekkubo. Senga tusanyuse okulaba. Taata muyingire mu nnyumba. Sooka tuleete wano akatebe. Muzeeyi akatebe kaakano. Neeyanzizza. Yakaawo taata. Tibanange temutuloga. Senga akatebe. Wange. Bivuddemu. Essanyu lingi omanyi. Maama akamwenyumwenyu munnange. Maama akamwenyumwenyu. Era nze nnyabo. Oli otya? Nga temumbuuzangako obukyanga nzija wano. Nga temumbuuzangako. Tusanyuse okulaba taata bulijjo gy'oli. Bulijjo Bannange gy'oli. nga tusanyuse okulaba. Nange okubasanga. Maama essanyu owulira otya nti taata azze? Gonkubiddeko. Omulabye maama kasimaye omulabye. Abaana nga bakyuse nnyo. Ng'abaana bakyukidde waba pulitendinga olowooza basanyusa taata. Abaana bakyuse. Eh, ojja balaba ku bye bakoze ssenga. Ssenga. Musooke muleke, musooke muleke, musooke muleke. Nina kye sinnategeera eh? Mpulidde waliwo ayeebaza agamba taata nti maama bakoze ki? Kati leka atuwulire buli omu ayogere omu ku omu. Nsaba oli okamumpeere ayogere omu ku omu tuwulire. Banaye senga webale kujja anti oli webale tukumaakuma maama bambi webale tulabirira webale tawonna wootabadde maama oyo maama atulabiridde okuva ku nnyambala ze ne basisita bange sirina kyensobola kugamba nti bambi tatuwadde ng'omuzadde taata era nze mwebaza omukyala oyo atulabiridde ng'abaana bajja mu kyenda kye muno. Senga twamulaze omukwano twamwagadde twasanyuse kyabadde kirala era senga kyemanya sobola kibagamba mpozi nga senga alimu obulimba naye twamwagadde tawooma senga mutawooma ye emyaka gisobola okyogera ffe olaba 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 twakyuka taata kasita wagenda taata bambi taata taata wuliriza kasita wagenda twakyuka twafuuka abaana abalungi abaana ab'empisa kyoba omanya nasobola kikwegamba taata mugambe ekibaddewo. Banaye taata nsobe nziremu okubuuza nsanyusa okulaba taata kulika amakubo. Banaye taata wootabadde sooka okwebaza maama kanfukamire mu maaso go maama waffe oyo omulungi omumbejja oyo gwe watuleetera mu maka muno atukoze obulungi obutagambika atuleze n'atubudaabuda bwe biba biganye n'atukumaakuma ng'omuzadde era nze maama yankolera amatiribona era yaŋŋamba n'aŋŋamba akageri kooli omukulu mu maka muno n'asonda obusente bwe n'angobera ku bya paasipooti era njirina. Okakasa? Njirina taata, nsobola okudduka mu kisenge kyange ne ngireeta. Ye aye taata olowooza kunywawo mafuta? Si kunywawo mafuta, leeta taata alabe maama oyo byakoze muntu muno wootabadde. Atiina Amangu ago namufunira. Atiina yanjigiriza omulimu gw'omuntu enviiri. Era taata maanyi ga mukadde oyo n'aŋŋamba kati nga wooli omukulu n'aŋŋamba gwe ojja kugenda otandike okwate ku bato bo nabo bagende nga maama yagamba. Ng'akikola mu mutima mulungi. Mu mutima mulungi nga tukkaanya bambi n'alya looni n'akola ki era senga tebaggalawo ensi gye njagala okugenda senga nagenda dda. Maanyi ga maama oyo nakati kati webaggalawo naŋŋamba mwana wange guma katubeere wano tomanya bujja kukya lumu nekitamu wano abasangira ne tubeera wano ne bato baffe. Maama maama atukoze omulimu ogutagambika era ne ssenga waffe ono ejjo yakutte ekkubo najja naye n'ayongera otukumaakuma atubuulirira etugamba ye ssenga katugume era tugenda kukola ki kukola ssenga by'otugambye. Nga senga w'olambisa ensonga, era ne tumuwa ekitiibwa, ne tumwaniriza, twalima n'ebikajjo twamwetikkidde, n'agenda nabyo muwogo lwa twamusibidde lwakuba budde bwabadde bugenze, ebimu agenda ajja bitwala, yagambye agenda kudda. Era netukwebaza senga kuba yatugambye n'agamba, abaana bange mukakkane, ngenda kuleeta kitammwe akole ki, mujje munyumyeko, naye taata wammwe tajjaali, kuba ffe twali tumanyi taata yazaawa ebbanga lyonna. Era senga weebala omulimu ogw'ettendo gw'okoze, mukwano, nywa weebalire ddala nnyo, weebalire ddala omukyalo ono bannaawe bamwebaze ntya, maama omulungi bannaye, simanyi nakuba maama naze. Banaye sikaaba naye nkaaba byebyo ebalinyo maama. Bannaye bannaye daddy, bannaye daddy, nanga ddala okukulisaayo kulikayo yonna gy'obadde ebbanga nga ddene. Daddy, twakukola ki ng'obadde otukyaye? Naye nagenda kuyigga. Kulikayo. Nagamba engeri gye mweyisamu, oba oli awo bwe naasekukako katono munaatereera ne maama wange. Twakyuka dda, ffe tetulina buzibu bwonna, tetulina buzibu bwonna taata, tewali wadde baneka amakubo. Bannange, kulika amakubo yakunene enfuufu daddy, bannaye kulika amakubo, kulika amakubo taata, bannange. Bannaye senga, tusanyuse obbalaba, webale tuleetera taata omulungi. Bannange mukulika amakubo senga, bannaye senga, tweyanza tweyanzeege senga waffe. Ndowooza mulabe babaaba ejjo tweyisiza bulungi, senga tweyisiza bubi teyandimulese taata. Nze saabagamba tweyise bulungi? Senga webale kuleeta taata waffe bambi. Senga tukwagala nnyo, bannaye mami wange omulungi, ne mami nkwagala nnyo, bannaye mami wange, simanyakumabagomakaaba mami, bannaye mami tukwagala nnyo, tukwagala, tukwagalira ddala. Nze namulabye wali bwevudde mu kisenge, namuwulidde. Bannaye mami, bannaye mami, tukwagala nnyo, webale tulabirira. Za maama wooli. Bannaye mami, nze bye bimami byange, tweyanza, webale nnyo, balire ddala mami, twagala. Yabaye twogera ku lunaku li bannyina mmwe baliwa abalenzi? Bannyinaffe abalungi weebali, abaana bo ffenna weetuli kati. Munaye taata, kali akalenzi akato kali katabani kooli omukyalo oli naabalogo, omukyalo oli taata abulira omukulu tamalayo. Taata otegedde, kali ku ssomero, kabadde tekannadda. Kaakati omulenzi oli omukulu oli omuddugavu, manye ennaku zino batega olubobbo, oli omuddugavu taata, oli gwe waŋŋamba nti maama we yajja n'olubuto. Ani yabikugamba? Abikugamba ddi? Taata wabiŋŋamba, waŋŋamba weebaka ku maama we ng'alina olubuto. Nga nze nkugamba? Maama, sooka owulirize statement eno, kubanga semberako nakutuuliza statement eyo. Ekigambo kyewakyogera tugamba kwata muno ekirungi waali. Taata yagamba atya? Taata yaŋŋamba, mwana wange, nze nina abaana. Owulirize statement eno omwana gitugamba wano eno. Tuli abazadde muva okutuuza abaana bammwe embaga bigavuddako bwebityo by'ensonyi. Yagamba atya maama taata? Tonawe si kyansonyi kumbuulirako amazima, kati mwandigategedde. Taata yaŋŋamba, mwana wange, oli mwana wange, mu baana mubaamu omwana gwe weesiga, oli wa buwala, n'ebigambo bino nandibigambye wa bulenzi. Naŋŋamba omulenzi oyo, oyo omwana si wange, naye maama we mukola ki, mwagala. Naŋŋamba maama we yajja n'olubuto ne mwebakako. Nga nakikugambira wa mwana? Nze nakikugambira wa? Maama, muleke kuseka taata nsanga bambi yakyogera ng'akiwumiza omwana Waliyo ebigambo omwana by'atayinako. Akyogera okuba taata yakola ki? Yakimugamba ng'omwana we gwe yeesiga ennyo. Maama, mutusonyiwe tuba twogedde ebitatukwatako. Maama, oli Nziza okwasa ekyama ng'ekiseera kyayo tekinnatuuka bansonyiwe. Era tuvuname twetonde. Basonyiwe taata, tusinze, gusinze banaye taata, gusinze banaye, gusinze. Sonyiwe taata. Kyaddamu kubeera bannabweteme. Naye naawe mukulu waffe tomwatomwamu. Senga wange omulungi ng'osirise nnyo maama. Eh, ne senga naawe gusinze, banaye senga gusinze, banaye senga tusonyiwe, banaye senga tusonyiwe, banaye tusonyiwe, mutusonyiwe bannange, mutusonyiwe. Era bwe maama tomulaba akamwenyumwenyu ku kakalina ku maaso, senga abadde musanyufu tiyandibadde asanyufu bw'atyo. Era azayo kiba akiwongerera akakyama amamera. Nze saakyama. Wakyama dda. Singa nakyama nandifunye. Anti mwakyama ne mwana ne mutereera. Wali twali babi nnyo nga taata yagenda, naye okuva taata we yagenda ne tumanya ennaku ezze mu nsi, ne tumanya tulina okweddako. Nemanyi kyembagaddeko, kyembagaddeko mwakuzibwa. Twakuzibwa ensonga lwaki ne maama akyali mu maka munaafuuka singa tetwakuzibwa. Singa yagenda dda. Mulaba akyagudde mu maka ga kitaffe. Era singa tetwakuzibwa, singa Abaana abangi nga ffe, omanya abaana b'empisa. Ate maama atwagala. Tuli baana bakola, tumanyi maama byayitamu naffe tujja biyitamu. Tujja Tulina okukola. kuyitamu, ensi eno eri eti. Yagenda gye tugenda. Maama. Lwaki? Nze simanyi na kumanya. Abaana bano nga bakyuse ku sipiidi eya yiriyiri. Abaana bandiba nga bakyuse munnange, bakyusizaamu mpisa. Tomanya bya Katonda. Bayinza okuba bwe balabye ku taata waabwe ne bakyusa empisa. Naye katulabe, bayinza okuba bapulitendinga oba nga bakyuse, naye nze sibayinaako buzibu. Era okuva edda n'edda mbalaga sibayinaako buzibu. Mpisa zaabwe ze zigenda obbayiwa. Empisa ze zijja okubeeyimirira. Ze zigenda obbeeyimirira buli kimu mu maaso ga kitaabwe ne ssenga waabwe. Muleke kuddamu maama, mumuleke maama waffe, muleke Naye nga abaana balabye we beeyaze. Bw'ojja nti we beeyalira wano waliwo kabaka. Maama, ewulira abambejja, omumbejja maama waffe, Nabubiri, atwaniriza kabaka atuuse, yeye Bubiri muno. Munange omugenyi gusinze, gusinze mukama waffe, gusinze, gusinze ddala. Omumbejja maama talaba mu maaso. Tusonyiwe. Mwana ye gusinze. Gusinze. Gusinze ddala. Gusinze banaye omugenyi waffe gusinze. Tusonyiwe. Tuvunamye wano mu lubiri lw'omumbejja n'omulangira. Tusonyiwe bannange. Gusinzidde ddala bannange. Naye bibava ku mutima bye muli mukola. Ebintu Tubikola n'omutima gumu maama, twatuukira ddala ye twala kikuwagadde naawe mu nju muno. Banaye bato baffe abajje ku ssomero baabo. Maama yaddanga ngendeyo ku Mande mbakime. Bagenda kuwummula eh? Nze nabyo nabaguliddeyo n'ebyokulya byebigenda baleeteramu. Mukama mulungi, katulabe ekiddako. Amina, naye mwe bateekamu empisa, maama ne tukola emisa. Naye kye baŋŋambye eggulo kye mwakoze senga. Senga, senga waali okweyogerera. Senga waali okweyogerera. Senga, kino kyolaba, senga, kino kyolaba abaana kye bakulaze eggulo Maama munda. wasubiddwa, twapakinze ebikajjo. Nange bimpeddeko Maama munnange. lwakuba tewabaddewo, bagamba kuddira mu luyimba taluwoomya naye. Senga yeyogerere. Senga, senga abawalana abalinako embeera. Muwala naye alikiriza mutule wano okumpi, senga wange nga muwala nasobola kukkiriza mutule kumpi nga mpalana. Nze munnaye byampeddeko dda, abaana nga bampemudde we mudde bano. Ye senga. Abaana kye bankoze bano. Batya? Bampemudde we mudde. Simanyi nti oba nina n'omusajja gwe eyanneebakako n'abeebakako. Bano abaana Ne abange. baŋŋamba n'okuŋŋamba nti siwooma. Bano abange be boogerera. Abo boolaba abo kye bankoze jjo. Taata ffe empisa nga tusobola taata ebbanga ebyo. Ne baŋŋamba nti nadibya ne ku luggya. Bano abaana abange nga be boogerera. Naye taata wetutasobola kuwemulira maama nga tusobola okuwemula senga. Mukuze nnyo. Nga tetwetolodde nnyo, nga twetolodde nnyo, nga twetolodde nnyo, senga eggulo yadde aze n'obubaka, taata yagenda obukonfaminga. Taata alina ebigambo gye muli ng'abaki, ng'abaana be. Senga yatuusizza obubaka olunaku lw'eggulo. Mwebale kumuyisa no bamutumye naye natuusa obubaka nga bwe yakoze eki. Kale nga bwe nga bwe nga bwe mugaye buno mwamuyisiza bulungi ne mutikka n'ebintu natambula n'agenda. Kaakati taata, omanyi mulimu embeera gy'olaba oba oluusi n'ogamba nti oba omuntu wange bamuwaayiriza, omwana wange bamuwaayiriza, oba kitwala tugende, kubanga bibaawo okusinza ku kyobeera olaba akaseera ako n'ogamba, ah, oba waliwo engeri y'obulimba. Kuba kati kangeze abaana bano waleka olwedde, omanyi gye bakola ki, gye beeyisa, otambulamuuko. Kati wootabaddeewo oba oyinza okulowooza nti oba embeera ebadde yakyukamuuko. Twakyuka, twakyuka, abantu bakyuka bulijjo. Mbiwulire naye senga gwe waffe, gwe senga waffe ono bwoti, senga tukwegayiridde bambi, senga tusonyiwe, tugenda kuddamu, twakyuka maama, tumanyi. Senga gwali mwagamba atawooma, senga gwe mugamba atawooma yaliwa? Naye nze baana mwe mbeewuunya. Naye nze nzijukira, naye sookoleke wemba nga mwakyuse, wemba nga mwakyuse, mwakyuse mu nnaku mmeka? Kubanga nzijukira ebbanga. Taata oyo bwe yagenda Lwe mwakyukira. Ennaku ya taata netula, maama asigadde naganogana ne taata ku lwaffe abaana, nga si yatuzaale, nalaba nti yatuzaala ffe, ne tugamba maama keyeewaddeyo katukirize tuzaalibwe ng'abaana tugonde oyinza okulabira mu butuufu. Maama oyo yatulabye, ntugamba tawadde agenze, tugenda kuya taata, katugume ne maama. Oluusi kireeta taata okudda emabega nga tutuuse. Maama oyo ebisinga abimanyi, maama oyagadde twefuulira maama. Kaakati olunaku lwe najja wano eno ne munkuba, taata wammwe yali akyaliwo? Tumanyi balabe bebamanyi, omanyi muwange ennaku ezo waliwo omuntu eyajja n'atutta embuzi era. Kanjogere ne taata. Engeri gye mwayisizzaamu, engeri gye mwayisizzaamu ssenga, anti muwulirize, engeri gye mwayisizzaamu ssenga yatuuse dda asirise kwegamba. Anyway, yeewuunyizza. Anti yeewuunya empisa ze tulina kati ennaku zino. Abadde takifuira taata we yagenda Aseka aseka naye nga takudaala tali mubakeneka. Mwami wange, mwami wange, nsanyusa okulaba kubanga Maama maama abadde alina kyagamba. Kati bulijjo muncunya kuba taata wammwe taliiwo. Kikambwe. Kaakati kyekiseera wava wava wano wava wano n'ogenda. Mwolese ku mpisa ze muyina n'omukwano omungi gwe muyina eri taata wammwe. Teri mulala ye gwe maama. Naye Kasooka ayogere maama. Naye we saabadde nga ssenga wammwe azze n'ebyamugambiddwa n'ebyayogeddwa muntu mukulu abatunuulidde. Ate anyiigira kimwe Yabadde ajjiddemu. mwe musaayi. Yabadde ajjidde. Nze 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 ndi mukyala, nze ndi mukazi nkaza nkaza lujja. Ah, kaakati engeri gye gye nawulidde engeri gye mwamuyisizaamu n'ebikolwa bye mulaze wano, mulabika mwakyuse. Mulabika Mu lunaku lumu. Munaye ndowooza beebase, ndowooza muli baafiirinze nti taata waabwe ayinza okujja ne bakyusa enneeyisa. Anti senga senga yabagambye senga yabagambye bali kyewakala naye senga yabagambye. Kaakati kaakati mwami wange weebale taata kujja yonna gye wabulira gy'obadde walaga kulikayo. Wandeka wandeka wano n'ogenda. Era mama bayenzeeko mama abadde Abeera waka nga tubaffe newabuliriza ku kitundu kuno abasajja baganye onoonyereza ne bw'onaanoonyereza maama n'obuuza buli omu. Naye nyammwe nga mumubakira. Bamubakira nnyo. Temumuwadde kitiibwa kwogera. Lwaki mumbakira? Lwaki mumbakira? Temumuwuliriza. Mwami wange, taata w'abaana bange, abaana bano engeri gye beeyisa nze sijja kubuulira bwe babadde bampisa, naye ogenda funa obubaka obusinga. Ebyo bye byange, siyina birala. Kati ate bw'oba tobumpadde mukyala, ani anaabumpa? Kaakati kaakati kyengenda okugamba taata w'abaana nze nga nze, omanyi Omuganda agamba enswera ekwagala yekugwa ku ggwa. Abaana bano bagambye nti okuva lwe wagenda bwewali ng'okyali balinamu ndowooza obumulumu nabo beemanyi, naye okuva lwe wagenda baakola ki? Baakyusa empisa bwe bagamba. Era bagambye nti ssenga bwe yazze olunaku lw'eggulo baamwaniriza bulungi nnyo era ne bamutika n'okumutika ng'akola ki? Naye ekirungi kya byonna nti obulimba Nowamulaba asirise mukazi wattu n'abanga asimayiri nga amwenyereketa, just yeewuunya byakoze eki byamuweddeko. Ate mwafunye n'omukisa okusinkana nti ssenga ono gwe mwasanze si mukambwe nga bano basenga ba bulijjo bannakapanco, kubanga yalirese abakubye mwenna ate temwe kyemugenda kumukola lwakuba nti nammwe mbatyamu, olwokuba nammwe mbatya. Banneyibba baŋŋambye ssenga baamufulumizza wano emisinde. Weesonyiwe, baagala kwawula. Maama kayogere. Nammwe nga mumubakira. Kale mumuleke ayogere. Nze mbadde sibayinako buzibu ne bwe mumbuukira ne mukola ki, naye daddy mumuwe ekitiibwa, musirike, musirikeeko, musirikeeko. Banneyibba baŋŋambye ssenga mwamufulumizza wano ne mumugoba emisinde ne mubula n'omukunamira. Sinakindi mulabika mulimu kumweya mukunamidde. Kakati kale nga bw'omubuuza angira njogera naani ne taata wammwe. Omanyi nti sigenda kukozesa ngero nnyingi nnyo, sizitegeera bulungi, naye nga bwe ngambye nti nno eswera enkwagala yekola ki, ate buli w'olikotogera omuntu n'ogaana okumulaga ekikyamu ky'abeera akoze, kitegeeza oba tomwagalizza oba tomwagala. Kati nze kamwa koogera kimanyi bano abaana bwe mba mbasinga obukulu oba bansinga obukulu batwenkana, kale katugambe tuli mu egi yetya y'emu, naye nze ndi mukyala ayeekolera, akola buli lunaku, nensalawo okufumbirwa nengamba kanfumbirwe nkole ki, nzaale n'omwana, era nensigala nga nkoze eki nga ndi ne taata w'omwana wange, lindako nenfumbirwa. Maama oyo kati maama abadde twogeddemu ffenna, maama agambye nga bw'obimanyi kusaaga omuntu osaagako n'abaana bo. Kati asaaga. Naye maama abadde asaaga. Era adde agenze n'okugenda n'ekimututte mu kisenge, gwe ky'oba omanya ffe ne maama tuli tuti. Maama oyo omulaba naye asirikidde bungi lwa kukola ki, naye nze kati kambabulire amazima. Kusirikira kimuluma nga taata wange. Kati nze banne kyakugamba wamma nti nasoma nekuma wenkoze eki, omwana okanula eriiso mukwano, nekuma wenkoze eki, era nensalawo okukola ki, okufumbira nga bakankole ki, nentuula nenga kati ntuusa tera nokukola nkola ki, bwe ntulya bano abaana nze sirabawo njawulo nnyo nange. Kati wembanga nange nasalawo nengamba kanve mu maka ga kitange gye gali galabika bulungi mukwano, tegalina nnyo njawulo na gano, kyenyinza obbagamba, naye nga nasobola nenvaayo nengamba kati nange kukola ki, kuyiya bulamu buki, kubanga nze nkimanyi nti nno olwaleero weeruli oba leero wooli kitokola ki, ate olunaku olugenda telukola ki, telukomawo, okitegeera. Jjukira nti ze ennaku zidduka nga amazzi, gy'okoma okubeera awo n'emyaka okukola ki, okukalatuka n'okulaba katonda kikoze ki kyeweekoleddewo. Kati nandibadde nange mukwano ng'otunula bulala, kati nandibadde nga nange ŋŋamba ah tebinkwatako, oba bano abaana kambaleke kabayise nga bwe bakola ki nga bwe baagala, naye nze nzikiriza nti taata wammwe luzze olwokuba temwagala kuva wano okugenda kukola oba kufumbirwa, y'ensonga mulaga nti nno nti empisa mwakyusa muli bantu baki. Kati tekirina buzibu, nze mbagambye oba munkyawa munkyawe oba munyiigira munyiigire, naye ekintu kino ngenda kukikola lwakuba nti nno mbaagaliza. Kinnuma, kinnuma taata, kinnuma okulaba bano abaana ng'emyaka gyange okuba nga tebakola, sigamba nti baba basoma, batudde bali awo bazaala abaana bwe baba bama baabwe, ekintu ekyo ndaba nga kikola ki, kinnuma ng'omuntu. Saawa eno ku kye ngenda okukola oba okwogera nze nga nze ku ntegeera yange bagenda kundaba bubi, kubanga olwedde ndaba nze okunziimula onatunula bubi, asitula amaaso waggulu ne wansi. Nze ekintu kino kankyogere. Saa zino baana mwe mujja gamba kalina olugezigezi, kalina empisa embi, katujjemu, naye with time muntu ne mugamba oli omuwala oba oli omukyala yajjanga ewaka kyetulya kyali kiki. Kati mbuulira sweetheart, oli awo otudde okulukuse nga nawe olaba wokola ki bw'oli toli mwana muto, ogenda kubeera ewa kitaawo mpaka ddi? Mpaka ddi? Kati laba noono naye waali, naye waali bonna bazadde ko batwale ewaani ewama, mugenda kubeera wano ewamama ewatata paka ddi? Mpaka ddi? Nze wamma lwaki njogedde ebigambo bino eno, bagamba akwerekera ekiro omusima bukoze eki bukedde. Kati kansalewo nzikirize mbawerekera ekiro, mulikola ki? Mulinsiima nga bukedde. Ze entertaining nga nonsense. Muli baana bawala, muli baana bakulu, mugambye nti sigenda kubikkirira nsobi, sigenda kubikkirira nsobi. Kakati mugambye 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 mukuumye empisa. Kati bingi byensobola okulaga. Oyo footage wo gwomanyi gye wamugye. Oyo footage Teri beera mu baana bo, tebakwagaliza. Kigendererwa. Ojja kutabaagala kutamya otaboddemu ogende bajje batunde. Oba twogera ki, azaala ekibi akiwongerera. Tuli baana. Sifa musaayi gwo oyagala kubeera bano bantu baze. Lindako. Taata, taata, tetukulaba mukama. Mama, ekyafa bamuziika waabwe, tebamuziika wuwo. Ffe tuziikibwa naye ku ttaka eri. Ono tomumanyi, otumanyi. Omuzibuzi. Okitegeera? Wamma nedda taata, sigenda kulaga ekirungi kya byonna. Senga olugero luyabadde banange, musooke musirike, musooke musirike. Sigenda kwesiga kiti, sigenda kwetega kitamwe ne mukazi mufumbo already. Kitegeera? Sinagenda choice yange, choice yange sikambadde tata, choice yange. Kakati sokoleke, mundekeemu, mundekeemu, mbagambye, mbagambye. Tambula n'ogenda tusigala tata musanyu nga tumubuuzaako, tumwaniriza omaze. Anti kiriwo ekiti, nze kankole omulimu gwange ngugu sengaani nga nze nga bwe nasalawo. Kitegeera? Mugambye senga, okay, mugambye senga mwamuwerekedde bulungi nnyo era mumusibula bulungi n'akola ki, si musiru wo naakoze ekitaata. Sigenda kulaga bintu bingi ne byabadde wano byenkanawa, naye kati njagala kano akasembewo nga senga bamusiibula senga. Waki omulaga nga tumusiibula? Mulaba nga tumwaniriza essanyu eryabwe, naye tumusiibula abamu badde bafunye genda tekuleta mabaafu, badde olaba nga bamu. Ate omugambye aleipanga amunyiziza. Atayinza okuba nga tokwata biri nga nkoma neighbor. Si mmwe abagenda okunsalirawo kyengenda okulaga. Akola kyokola. Kubanga- Kufa kumu n'okuzaalibwa kumu. Abagambye musirike. Tukimanyi tuli baana bantu. Kati taata, njagala okole ki? Njagala olabe gundi eno, vidiyo eno ogiraba? Just katulabe akasi, njagala kambalage egundi nyingi nnyo, egundi egundi nyingi nnyo, naye njagala sijja kulaga byonna, kankulage wano nga bamusiibula waakiri wakaseera kituufu. Bamusiibudde batya baabano? Eno edit, eno AI. Nawe osobola, tosobola okukola nogaa nti si AI. Mbalaba senga bwe wuuyo. Wano yafaanana ng'egomesi ya Ssenga. Oyo agamba gye Senga. Bano abaana abange bwe bagulagana senga. Twekwatemu ka vidiyo nga tuli ffenna, olabidde mukutteko bwenti. Kati Senga n'atugamba Awo senga we yagambidde nti kandabe wamusobola. Mbadde nsaba mumpe akadde. Wa maama wammwe. Yawa, musirikeeko. Mubadde ki? Kabamale okundaga bino. Ojja kukubawo essimu yange, ojja gigula, ojja kubawo essimu yange, ojja gigula, ojja kubawo essimu. Leka bamale okulinda gamusirikeeko. Kale musirikeeko bandage bino. Mbuyammeka osobola ogigula, osobola ojja-affordinga gwatudde wano atana nakyokola nawe toneekolezaako mwavumyevumye dda. Nze nsaasira bazadde bammwe just ama muzeeyi njagala otunula olabe wawa we batandikidde jala weegereza saala kudamu kwogera wulira taata olaba musirikeeko nammwe Ne musirike. Mubadde ki? Kino kyaba kino okwogera. Owulira ekigambo ekyo kyavudde mu mwana ki? Wolabye mwana akyogedde nti otufulumya tufulumye ebisiraani ebyokola aliwo akyogedde mwana ki? Oba naliwa omulabye? Aha. Omulabye? Kati tugende mu maaso. Taata omwana wo omukulu mazima nawe nokkiriza nasobola mu mikono. Bagamba basirika abaana bo. Ah, ani asindise? Muzeeyi ani gwolabye asindise ku bano? Ah. Wuliriza. Nga basindiikiriza ssenga we. Ah, ali asambye. Kali akawala kawali ewanneyipa kali kanalugala akalina engoye ng'ezange. Okajjukira? Nze omanyi wamba singa musango bingi. Taata, ekyo kimera. Ekyo kimera. Kaakati. Wuuno asirise omanyi. Mulowooza ssenga mwono okusirika mumuyita Musiru. musiru? Okukyala kwe wano yazze lwa bwereere. Mwewakana naye ffe tubeera n'obujulizi bwaffe. Mubadde mubyewakana nga mwabikoze. Tugenda kukola nnyo alinze ensi bagigula agende ngenda kudda okusala. Weewaawo aba azaala ekibi akiwongerera si bwe kiri naye mukuze. Baana bange mukuze. Nakikuyisiza mu maaso era nkusaba onsonyiwe. Naye taata okuzaala nze nono byomu maama we oyo okugamba ffe tuzadde abaana ku luggya olowooza taata gwe nga wazaala ffe buli omu ng'alina nnyina naffe kiki ekimu olowooza ekigenda otulondoola okimanyi buyinza oba temwatunaza ku lweza nga mukola bitulondoola taata munaye nsaba onsonyiwe naye kyattu Ono ng'awoze nnyo. Kyekimu naffe tunoonya mu butuufu ekyatutuukako kikyakoze. Nze mujja kunneeva mulowooze nti nno Okusinziira ku ezo ensonga Ne taata tugende. Okusinziira ku ezo ensonga engeri gye muyisizaamu ono mwannyina nze yanzirako nze yanzirako Eh? Bwe mumuyisirizza bwe mutyo olwo ate nze era olwo ate nnyammwe atabazaala waka wano. Senga atuma ababaka mukufumbirwe naye senga ye teri yamutaka kufumbirwa ne senga era akyali wanyi ewaabwe era yazaliyo n'obwana bwange naffe atuleke munaye atukwate empola tugenda kukola tugenda kufumbirwa. Senga wamwe mumukwata ensobi. Senga mwe mumukwata ensobi. Mukuze nnyo. Naye nga mukasa senga wamwe ali ku luggi. Senga wamwe ali ku luggya mukakasa. Mukakasa. Naffe twakoma okugenda wa ssenga oyo Ng'ali wa nnyina. Ng'ali wa nnyina. Tetumanyi Emyaka 17 walabyeko ng'abyegaana. Twakomera okugendayo. Olw'okusirika mulowooza musiru. Wamasenga Senga oli mufu. Kale newaba Wanyi maama. yavamu avaako olina emyaka ebiri kale tugambe kati Muzeeyi. tetumanyi twakoma okugendayo. Kale obutuufu bulatisa okukola ki? Okwejjayo. Twakoma okugenda Basse okubuna be bakola ki? Twakoma okugendayo. Senga mubuuziza otya? Twakoma okugendayo nga senga ali mu myaka gyange kati tumanyi oba we twakomera ng'alina gye yagenda n'afumbirwa. Wamasenga oli mufumbo. Ye wavaawo ng'olina emyaka emeka? Kuba naffe otulaba. Oyinza okuba wavaawo ng'osusse emyaka gyaffe. Senga tuyinza okuba mmanyi ng'ekika kyaffe tufumbirwa tususe ku myaka gino. Senga tukoze tutya? Wakiri tunoonyeze ku lweza kayaayaana kazunza njuki. Engeri Nedda, tewali kiriwo, eddalu lyammwe lye libatawaanya. Obadde obuuza ki sengaawo? Ne senga lyali ddalu. Ddalu lyammwe si lya senga. Saala kwogera nange. Senga taata tewali ddalu wano eno, taata tewali ddalu, ne gw'ozadde akukubira eŋŋoma n'ozina. Naye taata kati gwe naawe lwaki wakeera ku nkya n'otuzaala omwana n'oleeta abakazi? Kati nange munkwata ensobi, nazza musango okubazaala. Taata, anti naawe nga w'olina ensonga zo, olabika olina ky'omanyi ekiri emabega. Ah, bye mwogera bindaga nti Kambeeko ne kamesigi kempa abantu abato abatugoberera. Nze bano abaana siibawagira kugenda maaso na questioninga senga bwe ne taata waabwe, naye nze munindemu munindemu nindaamu nindaamu kwata mpola, anti nindaamu nindaamu nteekeyo meseji yange. Wamma abatugobera abatulaba, nze kyeŋŋamba kiri ekintu kimu, nze bano abaana bagamba omuzadde tasobye, tolina lukusa ludda ku muzadde okumuquestioninga lwaki otusalawo nfa tugende, naye bolina wabula leero mugende, ngenda kusanyuka nga mufuluma. Taata nabakyogera gwokyogera nga Mujja fuluma, mujja genda mukole. Wamma mbadde mbagamba muzeeyi, wamma kino kakikugambe. Ye mubadde ki? Mpisaamu oba osobola, mpisaamu oba osobola. Kaakati amagi gakulinga agakasooli, atunula biribiri. Kati ezo ze mpisa ze mazze okundaba. Agira amaaso gamulinga agakamulali, lengera lengera ematu byange esikuwadodo alewoza okulanga ogwakabazi, agira egindi okulanga omusokoto gwa taaba, amatama gakulinga nga Mukwano, nakugambye ojja kubijja, ojja kubijja mukwano, yogera ojja kubijja. Wamma kyembadde mbagamba. Abalungi tebayomba, nagamba osanga omulalu ne bakusanga olekana n'omulalu. Kyobula nga banga bakusiba pampa. Kyebala kusiba pampa. Anze sina birwadde bye. Wamma mbadde ngamba, mbadde mbagamba. Wamma mbadde mbagamba. Nze no message kanjiweereze ki? Nze kati ndi mu kifo ekituufu eky'okubulira ku bazadde. Bazadde baffe, bazadde wadala kulwana eh. Wadala kulwana, mpisaamu eggaali, mpisaamu eggaali. Wamma wamma mbadde mbagamba abatulaba nti abazadde abula mwasama abazadde. Obadde ki? Kyova olina emindi y'obutiti nowanda. Ono omwana mugumu nnyo, emindi y'obutiti emukuuma. Wamma wamma tugende mu maaso. Wamma mbadde nze ŋŋamba message ndi abazadde mwenna mwenna, naddala abazadde abaki abaami, kubanga yemmwe abalina tendency eyo ey'okuzaala mu bakazi ab'enjawulo ne muzaala omwana ogwogwogu. Kino njagala mbabuli, terakusabye kuddamu nti nyoba nedda, njagala Si kituufu, si bwe kiri mu maka. Nze wazaala abaana. Wamma kaakati message yange eri muzeeyi, ndowooza olaba emize oba bye muleeta singa mba mugenze mu maaso ne muwasa abakazi abaaki ab'enjawulo. Mbadde nga nzija wano, ono akuba ono, ono akuba ono, ono akuba ono, ono ali ku maama, ono yekutte n'oli ono. Lwaki? Kubanga buli mwana alina maama we ow'enjawulo. So singa nze nkuwa example ng'eyange nti ffe kitaffe yatuzaala naffe, of course yatuzaala ab'enjawulo, sijja kumuwaana nnyo, naye ate twakulira ewa maama. Maama engeri gye tukwatamu nga tuli tuva mu tata y'omu, abaali batali batata bali baki baali batono, naye nga tewaabeeranga wadde luyombo wadde naaka n'akamu. Naye lwosinkana nga ono alina maama, ono alina ki, ono walabya mama, ono yamuwa obutiiti, ono yakola bwoti, mama wo mulogo, mama wo yali mwenzi, taata wo ono tukala okutugamba nti gwe wamutuuza n'omugamba nti maama wo ono omuvubuka oyo omuddugavu oyo omukulu nti wagenda okumuwasa ng'alina olubuto, gwe obyogera mbu n'omwebakako mbu namufuna. Katini katini nnyo, mpuliriza. Ensonga eyo taata ogiwulidde, ogyogerako ki? Okumala naye taata, taata onansonyiwa okudda, ate naawe toli musajja kimala. Otambula otya n'oleka abaana abawala n'abaana abalenzi mu mukyala nga si yabazaala, naye n'aguma ababeere mugole, otambula n'ogenda. Naawe taata. Nsensebuse. Naawe taata. Senga. Toli musajja kimala. Nsensebuse. Amazima googera, taata onansonyiwa, onansonyiwa. Nsensebuse. Ebigambo byange. Kitaawo si musajja kikola ki? Kimala. Muzeeyi, Kaakati- kasita obyerabirako. Kamalirize Anti ensonga siri zange. musajja kimala, Toli ogenda musajja kukiraba. kimala. Alina kukira toli musajja kimala. Ojja kukiraba nti mmala. Ogenda kukiraba nti ndi musajja mmala. Ogenda kukiraba. Si musajja kimala. Ajja kulabako nti musajja ekimala. Ogenda kukiraba. Kaakati ono akanula amaaso n'agamba muzeeyi nti nga weesika, nga weesika, n'agakitawo kano kayo, nga weesika. Oyo n'agamba mbu gwe wamutuuza n'omugamba mwana wange, mama wuyo omukazi yajja ali lubuto ne mmwebakako, nga simanyi, naye nga olwedde yali ali lubuto n'azaala oyo omwana ne bamunsiba. Kituufu. Nga nze nkyogera, Nga obyogera. nakikugambirawo. Wuwo taata. Yakikugambirawo. Nakikugambirawo. Naye nga wuwo. Kale Olw'okuba mwana wuwo. N'oleka bamusiba. Ansa eri nti ye Ono omwana taata yabyogera. Enze yabyogera. Oyo. Nze n'agaasa eri agamba. Wamugamba. Wuwo. Era era mwagira ng'amaze okuzaala nga tafuna lubuto, si ekyabaviirako okwawukana. Olwokuba yali amaze omusiba omwana ng'ayagala batwale ebyobugagga. Yali akimanyi nakkiriza. Nakkiriza. Omwana n'asalawo era ne maama w'omwana akimanyi, kimanyi n'omulenzi akimanyi. Kuba olaba omulenzi abadde takwewa nnyo. Mu mwezi asulawo n'ennaku bbiri. Kale. Mesegi yange ndoza kangiwunzike kabeere bamaama abazaala abaana mbahaati ab'enjawulo bannange kya bulabe. Mwe muyinza okulaba ng'ekyangu naye baana bammwe muwadde obudde obuki obuzibu. Abaana bano balwawo okukwatagana okwetegeera. Abaana abeetegeera ebiseera ebisinga be bano nvudde mu maama yaani ne taata. Bwe mba nga nvudde mu maama y'omu ne taata y'omu, ngenda kusinziira wa ngambe taata wo mawube. Maama wo yali malaaya, maama wo yali mwenzi, kigenda kuvaawa. So taata mulina ensobi ey'okuwasaawasa, tosobola kuŋŋamba nti wasa omukazi asooka nga mubi n'owokubiri nga mubi. Imagine wangambye be beegoba. Omukazi w'atuukira okuva ewaka wanene ng'alinamu eddembe ne yeegoba n'agenda. Kyonna ekimugoba kiba kintu kikulu. Asooka ne yeegoba, owookubiri ne yeegoba, owookusatu ne yeegoba, owookuna n'owookutaano nga ggwe okuuma ddembe oli muntu mulamu tolina wadde buki. Oba nga mulina emize gyammwe emibi, bwe mba nga mulina emize gyammwe eri bataata, mweddeko mumekinga tubeera n'omukazi ogu. So that ozaale abaana mu maama ogu. Ebizibu ebiri wano maama wo n'amugamba genda okuma ebibuga bya kyawo togenda kufumbira beera awo tosomye tokola. Ono maama wo n'amugamba kyekimu. Toyinza na Tula kujjako wansi. naawe. Tula wansi. Tetwenkana, dda wansi eri. Genda otuule. Tula n'ebyo eri wala. Kati olaba Tonsemberera. munsuubiza ne kibadde nkola ki, like mumpabiza kyebadde nkola ki. Wamma kati kyekyo nti abazadde mugezeeko nga bwe musobola mugume wadde embeera olusitebeera ne maama na mugezeeko okuguma muleme kukunobaanoba. Ekibaddewo maama we namusindika genda okukuuma ebibuga byaki, omwana tasoma, omwana takola, omwana tafumbiddwa, ali azalira ku luggya kuweereza maama tata gulaba nga eyo future nnungi ntangaavu. Okuggyako n'abazadde nabo entegeera yaffe ntono ennyo bamaama. N'oddira omwana wo n'omuggya ku byonna by'ateekeddwa okukola olw'entegeera n'omugamba nti genda otuule okuuma ebibuga byaki bya kitaawo. Singa bagamba ennyumba bagitunde ne kkooti kweri, mulowooza n'omwana afuna ssente mmeka? Zikumala okumazaako obulamu bwo bwonna. Laba wakanula amaaso. Nze nkyali muntu, omwana gwe nazaala bankwata bukwasi. Nze nkyali mwana, nina emyaka gyange 17. Era si kyekyo 17 era nga bakazi ab'embuto kankusese. Wabula mbabuulire famire eno ekituufu kiri tegenda kusoboka kuba tesoboka. Maama bakwata bukwasi. Bankwata bukwasi. Ne case ekyaliyo. Taata ono gw'olaba okuba nti si musajja kimala teyayimirirawo ku lwange nze kuba nina ennaku yange, nina ennaku yange, nina ennaku yange. Taata waalibadde waalibadde baŋŋambe nasanyuse nnyo ngoze, naye bwe nzijukira ennaku eyo nga twasobodde okunwanirira omusajja ono ne bamusiba. Taata badde osaana wakiri n'osigalayo. Taata bamuwa enguzi, omusajja yamuwayo kasente. Taata baamuwa akasente, nabiwulira nabiwulira n'okuwuliza mmange abiŋŋamba naye sikakasa olwokuba Omusango n'aguggyako. naye abantu bwe beekyawa. Buli omu ayogera munne ebibi, naye sibikakasa ne ngenda ku nki ku muliraano. Mu butuufu mpulira ennaku, naye taata oli muntu mubi, oli muntu mubi. Wali olowooza nti maama okukugamba nti munnange omusajja yawaddeyo akasente tatawo najjayo omusango, ng'olowooza maama alimba olw'okuba bakyagala taata n'okifuna ne banneyiba. Taata, taata, ensonga eyo abaana nga tubayimirizaawo kimala. Omanyi ebiseera ebisinga tujja kusanga abaana nga balina gye beeyisamu n'entaba eno entabuka yonna yonna, naye ng'oba wayi waliwo ensonga nga w'odiginga deep ojja kufuna ki ensonga. Taata omwana wo n'ayisibwamu eyo embeera n'olya akasente ogenda tavunaanibwa. Taata si bituufu, si bituufu. Yogera mu maaso g'abantu bano bonna ne baganda bange oba si bituufu. Nze kuba nsobola ne mu bantu kusobola nti bankwata. Taata omusango. Taata omusango yagulyamu akasente. Yagulyamu akasente, bambuuza nti omwana oyo talina buyambi. Omwana ng'ali wa mmange, mmange yabunaabuna nti ng'alabirira omwana. Taata yogera amazima ng'osirise. Bw'owasiima balonnaliyo. Omusajja akutte oba wakusiima. Taata nawe nga toli mwana muto. Omusajja akutte oba wamusiima. Wandoopera nti bankujja. Wagenda okulya akasente okimanyi. Okimanyi. Yali kyogedde ekisente saazirya. Kyogera tewazirya. Nammwe ng'abazadde nammwe mulina ensobi zammwe. Lwakuba nti nze essaawa zino ne ku kyempulidde senga okwatibwa ku mwana okwakuwulirako. Okwatibwa kw'omwana oyo sikuwulirangako. Wakuwulirako. Olaba ne senga teyakuwulirako. Owulidde? Basenga abo balaba. Abo basenga obalaba. Taata ono ensonga bwe yazimanya, eyinza butaziwulira senga ow'ensonga. Nga senga ow'omululu ayagala ennyo okulya ebintu. Mbadde nkwagala nnyo senga wange olw'okuba byali byagwana bisirikira ku mutima ennaku yange nagisirikira. Senga oyinza okukkiriza. Ono baali tebagenda juzi mwanjula n'ogamba taata yabula ssente bazikuwa ozaalire. Tewakyogera. Tewakyogera. Boogera wano naye tebamanyi bulumi bwe tulina, batunuulidde bino kyokola olulina mugamba luli ne mugamba nnyini kigwa yakiwenaye wetuba tuwadde abazadde ekitiibwa nga tebasobodde tutegeera kati muba mulowooza tulina kukola ki? Twabagala nnyini kigwa yatuweebula tetugenda kwanika nziina zaffe zonna. N'oliisizza ssente. Anti mugambye siri musajja kimala. Kati olwaleero mwe mugenda okugafuluma. Era buli omu akwate engugu ye. Oba ogenda kukola, oba ogenda wa, mugende buli omu yeerabirire akwate ekkubo lye. Mundekere eddembe lyange. Mukyala wange ateeka emirembe, mukwate ekkubo mugende, mukuze mukuze mugende, sirina gwe njagala wano. Ŋŋambye sirina gwe njagala wano. Buli omu akwatemu ebibye agende. Mumazeeko emirembe, kwata ekkubo buli omu. Ŋŋambye mwannyinaze owulidde, bano bonna sikyayagala kulabako muntu n'ogu. Nagambye okunkwata mu kamwa. Mukwatemu ebintu byammwe bwe muti mujja gafuluma. Anti mugambye wangambye siri musajja kimala. Mugambe ki? bye mukoze. Sirikeeko. Mbagambye mwenna mufulume. Mbagambye kufuluma. Taata ogambye ki? Mpozi mwagambye siri musajja Taata kimala. ogambye Tugenda kudda wa? Tugenda. Ewa baba. Mbagambye kufuluma. Akasajja kakambwe. Buli omu akwatemu eyiye. Sikyayogera. Taata nze sirina kyenkwagaza okulaga nti sikweguya byonna bikulekedde kyobulaka ne sweta yange. Njagala kimanya nti siri munaku nze okubeera wano byonna bikulekedde. Byonna bikulekedde n'okulaba n'okutunuulira. Bonna basisinkana bakulekedde. N'okutunuulira ogubuto ogwalala mwadiba ne muganda wo senga yadiba yadibira ku lujja tawooma abakazi tokola abakutuka n'okutunuulira oli senga atawooma yadibira ku lujja naye atumanyiira kino kira kikazi tawooma tawera taata tawera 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 abakazi tokola abakuleba okomeddewo ne mu bisaati tolina z'olina okomyewo okuba ebintu byaffe fuluma gwe tukwega gwe mazi ku mannyoko mbu taata taata buki fuluma gwe fuluma fuluma gwe kino fuluma fuluma mbu fuluma fuluma gwe mbu taata ku mannyoko Yakuddukako talina nakolina azze okulonga ebintu bya nnyaffe ku mannyoko twala embwa eyo ku maaniina waleta ne wano kakazi ko kajja kawunyera tekalina na kye kalina mbu senga azze kugira senga kyo yatawoomanyiira kiri awo endiga yakitomera kyova olaba kiziba n'abaana nakyo kitumanyiira ku mannyoko obadde omanyi tugenda kwegayirira gwe nti tetulina we tubeera endiga yakutomera kyova olaba kyakusiba nnyo abaana mazi gwe totumanyira naawe siruwalirayo yakalwako kwogera ki twasamira wane oyasaba gwe oyasamira ani gwe mbadde manyi kwabipika sikwabadde obipika otwasamira wanene sikwabadde obipika otwasamira wanene ku mannyoko kyova olaba n'abaana bali mu maka muneeno bonna si babo kakazi ko basiba bakazina wano enkya n'eggulo ng'otumanyiira ku mannyoko badde manyi tugenda kubeeraawo gwe Bakaba balumye. gwe dawa byogere Balumye. dawa byogere gwe kano dawa byogere byogere Ate olwaleero njagala obubaka buno mbuleke ekisajja ekyo kiseddubuto kisse kibuto wadde kitugobye Kireka bulezi kubuto. Kireka Ate bulezi kubuto, kimalaako. tekimalaako. Tewabasibako Ekyatwala abaana. olubuto kyatwala akasolo kiri awo olaba ne mukazi wakyo abadde ayenda Abadde alina w'atabadde. Ng'abasajja bakikyusa nga ngoye Okiwulira? bakikwata n'anyumiza bannayiba nga Buli watamalaako. kimu, nagamba Tokola bannayiba. bakisiba n'abaana bakisiba n'abaana naffe ffennyini abamu si baakyo Tekimalaako ekyo ne muganda waakyo ali awo naye yaddirira ku luggya, abazina abaana baakyo be bakizina nakyo nakitumanya. Ganda wabyo tebikumala ku mannyoko. Okimanyi ekyo kitumanyi njo kikubadde kweri. Tomalaako olinga bo. Agikina n'ebinywa ndowooza naawe ofunye essanyu n'okuba batugobye ku mannyoko otumanyirira. Kisajja kitamalaako ekyo. Tugenze mweyagalire mu nnyumba zammwe mwe bazinira abasajja buli kala kuba babakyusa nga ngoye. Naawe gajja kulema ggwe luziina ggwe. Gajja kulema ku mannyoko n'abaana balimu si ba musajja. Si ba musajja gwe obadde otugamba nti gwe otamalaako. Alina akasolo kalinga ntula. Si ba musajja. Si ba musajja. Gwe atugamba nti alina akasolo kalinga ntula tekimalaako ekyo ekisajja ekyatwala akasolo kyaleeta lubuto. Okitegeera. Obubuto tekumalaako. Ekyo kimazi. Kyonna kizza mu bisaati biringa bisiimula kisawanako ekyo kiriwo ekijja kivume ekyo kisawanako ekyo kimazi. Gwe sawana kuyitawo wanene ku mannyoko. Tugenze zimbulukukiramu ku mannyoko lereramu abaana watazaala gwe mazi. Kitaffe kabulengana kitaffe ku mannyoko. Tugenze weweeralera bbi tokola amazi gotazaala gwe mazi gwe. Ate tukomawo gwe mbwa gwe tukomawo mu Era tukomawo awo ewaffe tuli tulaga. Kyakyabonaabona mange yazimba ye kiruwa kifulume ekyo. Kifulume kiruwa. Kitugobanga. Sobola okiddira ku mannyoko. Era katukireke. Tumanyiira manyiira nnyo. Atumanyiira. Balina ekibayitako ebigambo naye kasita tukoze ensobi kabagende bakole oba bafudde bakole ki kuba kati ogamba omwana okuba nga akimanyi nti sasula renti jasonenya kaseera kakola ki kakulya taba na buvunaanyizibwa era singa bwebala omulimu mpira kafune naye okuweerero nze sigamba nti bamanyi balina kunuguna busungu naye bagamba akutwala ekiro mukola ki kati abaana basobola okulaba mbu nze mbadde mu lukwe naye ate gye bijja okukomekera bajja kulaba nali muki batudde wano buli lunaku tebakola tebakoze eki buli lunaku lunaku emyaka gifanya kola wenjera bwenzekyalo nakuba namusije luno kibayamba ki nga tebamanyi nabantu batata baabwe kitegeera bye bananyumiza nange ensimbule ngende naye nga senga mubananyini gwammwe Mwebale kukola mulimu mulungi era kimpewuddeko mpewuseeko muti osazeewo leero nga musajja badde bagamba nti oli musajja kimala obalaze nti oli muki omwana akula kyabulijjo omwana akula n'atambula n'agenda n'akola ebibye emumbejja aludda kale mwebale kijja kumaliriza nsonga. Nange Mukama akole ki? Nawe tuddayo ki? Tunaaba tukola ki? Oyinza mukyala wammwe akyali eyo naye nga baaba bino biswaza. Ekyana kigambye mbu simanyi kyatwala kino kyaleeta lubuto mbu era mbu taata mbu abaana bamuzaalira bazaalire mbu kitaabwe tamalaako kati abaana naye bana baana banyumira kati abaana bamanya batya nti kitaabwe tamalaako baagala okutulowoozesa ebya swaka taata tomalaako kati abaana bamanya batya ekitaabwe takola ki tamalaako byewuunyisa naye nga mu byonna abagamba nti ate Rosette yegwaleeta entabanguko mu maka g'abantu nedda mukwano bampita buyisi sizaako era nereeta entabanguko muki nzigale ennyumba y'abaana siyazaako era kumata nereeta entabanguko muki mu maka wabula mubeeramu entabanguko ne bampita tubeeko nekitukola ki bano abaana bagobeddwa bagenze neze sigenda kwejjusa kubanga nze kyesinga okwagala nti wantu wembeera ndi niwabeerawo eddembe Oba ekintu ekiteekeddwa okukolebwa nekikola ki nekikolebwa. Naye kati bwe wesisinkana nti abaana abo bali wano, nange mbadde kyatekikola tekigwana, mbalina kusapootinga kindaba nti kyekyo kiki ekituufu, nze bankyawe banyiigire, teri omu kuba agenda kukola ki kundiisa oba kunywesa. So kati mugende mu comment section, kyenkoze okuwagira abaana bano okugobebwa ewaabwe kituufu oba si kituufu? Anti munange muntu nendowooza ye olwajja gamba bakoze bubi, ah, waliwo ewaabwe olina empisa embi, mulagabe nti munnange oza kutegeera yange, abaana bagende bakole ki nabo bakole amaka agaabwe, kubanga badde bakoze eki bakuze. Kale according to your own opinions, buli omu ajagenda mu comment section atekeyo nga bwakola ki, nga bwalaba ekituufu mu ndaba ye. Assalamu sikubya obulango bwaffe bannange, ekikwatagana ne skin products. Olina embalabe, olina dark spots, kale skin yo nga teri appetizing, nsiiwuufu, erabika bubi, ngaolaba naawe naawe newewerako mu mirror to tewenyumiriza mu skin yo, mutunoonyeko enaba weziri awo tubakoleko obulungi. Skin yange ndoza mugiraba nange ndi mukyala ali appetizing, ka skin yange ndabika bulungi nnyo, ewatali wadde kweraga nti noba ki, okitegeera. Abasajja tubiyina eby'abaana, abakyala mwenna, abakadde netubazza bujja, noyetaaga kwekubagayisa okumira biweke nedda notuteeka ku lususulo wabweru nofuna kyokola ki kyoyagala. Sijja kwerabira Nyondo Skilling School, wano nga tusomesa abaana ebintu eby'omumutwe, nti okola otya sabbuuni ayoza ewaka, okola otya Jik, okola otya shampoo, okola otya shower gel. Naawe osobola okwekolera ewaka n'obikola ki n'obyetundira oba n'obikozesa nga gwe waka, n'ogamba akagi ka liquid soap kange nzija kuba ngakoliranga waka. Bannange, ettendekero we liri ggule, mweyongere okujja mu bungi nnyo, mubeeko n'emirimu egy'omuki egy'omu mutwe, togenda kulemererwa nsi. Nyondo Estate Experts, era nkyabakakasa nti naabaana ntereka ssente zammwe era nembawa ekyo mbeera mukoze eki musasulidde. Era abaana bangi munneesize, baana abangi munfolowinze, munzikiririzaamu, era kinyinza okubagamba kiri ekintu ekya kimu nti mwebale kutukkiririzaamu n'abatuwagira, era amataka gakyaliwo ate nga temugenda kubeera mu bino wolololo, ate kakati bannange banzibye, ate banguzizza empewo, ate bannange kiri, ate bannange kino. Nedda, mujje mwesige Nyondo Estate Experts, ate nga mwendi okulwanagana nammwe oba okulwana nammwe mu buli mbeera yonna. Ndowooza kambasiibula, ebisigadde nga kyenerabidde kyesoogeddeeko tunabyogera olundi. Nyondo Charity tugenda kuteekateeka tube nga tukola ki nga tubaako omuntu gwe tudduukirira. Era mujjukira nti nno buli mwaka twakolangayo gundi ennene ennyo, waliwo we twaguli omwaka ogwaggwa twawa bantu bugaali, abalema bwali bugaali olowooza oba nga 25, bugaali bwali bungi, tugabira abantu bambi ne basanyuka nnyo abali beekulula wansi. Imagine ng'abeewaka tebasobola ku affordinga kagaali ako omuntu akole ki atuulemu. Tuze tukola ebintu bingi nnyo, tuguze ebintu ngaafe Abanyondo Charity, tugenda eyo mu gundi mu slum areas, tuziyite ki, ghetto, tugeze mu ghetto tusangayo abaana ba ghetto, tubagulira engoye ne tubawa ebyokuzanyisa, tubawa blankets ne tubawa biki, okitegeera baganda bange. So nakati tukyaliwo ng'Abanyondo Charity, kubanga tugamba nti ojja ku bugagga bwa mukama wange gwe nongaggawaza. Nyimbiraako ebyo byempita ebyange byonna bibyo, njigiriza nange okutola ku ebyo byompadde bikuddize, nga njigiriza nange okutola ku ebyo byompadde, gaggawaza bulala. Amannya yenze Nyondo Rosette, era nga mbanjulira ekizigo kinene ekya Nyondo Glim. Ekizigo kino kikuyambako okuba nga ate oclearinga face yo, embalabe, olina black spots oba binnamakula, kikuyambako ate okuba nga oclearinga skin yo nebeera nga erabika bulungi nnyo. Tekyerusa wabula kikuleka ku normal skin yo. Gwe yena yali kyetaaze osobola okuyita ku namba y'essimu 052468 0778 wano eno mu UAE. Ate gwe ali e Uganda, tulina branch eri Nyanama, osobola okuyita ku namba y'essimu 0775 15 08 11. Era osobola okutugobererako ku mikutu gyaffe egy'enjawulo gaba nga YouTube, Facebook, Twitter, Instagram ewamu ne TikTok, Nyondo Media, Nyondo Rosette, Nyondo Glam.